leadership. Zimbe nsi yongo, tunula jetuva, neje tugenda. Chairman Nyanzi, yogera ku nsonga ya human rights abuses ne drones. Abakulu bajiwadde foundation ennungi nnyo. Lwakwate bagala kugenda mu depth nga BNRM. Basajja bano bali ku buzibu nene nnyo kubanga boogera ebintu bagenda mu depth. Kyogereko nga munnayuganda ku lwa Uganda. Omukulu Kaddu Mukasa, nze National Mobilization Secretary w'ekibiina kya NRM. Saba kunze w'ekibiina kya NUP. Ekibiina kya NUP kivudde wala. Lindako. Yaliyo. Era omukazi ayinza okunoba n'akomawo ate. National Unity Platform. National Unity Platform. Njagala yeebazibwe eggwanga lino ekoze omulimu nene nnyo. Ebintu bino ebimu byali bibeerawo. Ng'ensi temanyi. Netusobodde obubizikusa ne bivaayo ne bidda mu lwatu ensi neemanya. Banya ne baseba batuwuliriza. Singa simanyi oba mukulu Ddombo nno nze gwatisiza amaaso okwogera ebigambo bino leero. Kubanga bwe muwulira nga ayogera mu luzungu, agenda mu luzungu, mukulu gw'odda mu luzungu ku TV ze nkulabako. Ebintu bino bijjeyo ekinyusi kibe bulungi. Tuyina ekizibu kinene nnyo. Ekizibu ky'oluzungu. Ekizibu kyange si luzungu naye ne bonnyonnyola bw'ojja ku TV ng'eno muloko langu ejingo nnyonnyodde ekintu ekijja okujjawo embeera nti nno oyina emitima gy'oyawo okuwangula ne bw'ogenda mu nnimi endala kinnyonnyole oleme okubeera nti Ddombo muwadde credit ku mulundi guno nti agezezzaako okujeya demokutiya ageza kujeo ebizibu egwanga lino eririna naye by the way that's the Ddombo I know yes so ndozali mukifo ali mukibinda kikyamu egwanga lya fitino ditereza es enaku zino twagulawo enjogere egamba nti bring back our people mukomeo abantu bafa aba bafa mubatuwe tubazike befittingly and decently bakomewo tubazike ku bijja byabajjajja mungere sana bawe ebisigalira byabo byonna byonna tubazike bulungi ekakane ebituwe kubanga kati ate kyo kigenda okuleeta ensibuko y'obuzibu because we are going to mobilize our people bavei batandika okwekalakasa mu mbeere y'emirembe olw'abantu bafe abo ababula buli mulamu na Uganda bonna bwa mugaso kakati ekyewunyisa abantu bano abamu amanya gaabwe jjajja Ddombo yagogerako mu paalamenti neje n'omuseveni nayimira kadala n'alangirira abantu abo nti babatwala naye tebali mu kkomera tebaba producing nga mu kkooti ne mu makomera agaliwo tebalabika nti gye bali ffe kifumiintirizibwa ate nga kituufu abantu abo abamu okugeza nga ddaamulira ono omulaba mitaka wenja n'abalala babakuba bubi nnyo abamu tebasobola kuyita ku ttoca bwetunenge gye bakubamu masereka bwetunenge gye bakubamu kakwenza omuntu omukadde kiki otegeeza bw'ogamba nti tebasobola kuyita ku ttoca baba baafa tebasobola ku survivinga ttoca lekudunsaka baafa ne batasobola kumanya kugamba abaana abo bakubira abantu mu drone bakwata denonya kyekyo kyotegeza baafa kakati era tusaba amagumba gaabwe bagatuwe tugazike mu buntu ffe tulowooza nti enkola eno erina okuggwaawo abantu bano batabaleeta kifaananyi kya ggwanga komawo kubanga wakiraba eruweru tulaba obuwangwa bw'abafu netugende tulambula baziikibwa the war was justified nti no lwali lutalo abo twaba sacrificinga bafirira eggwanga ne kati bano abantu abafudde nga tumaze n'okukola semateeka tumaze okuteekawo okulonda ate nga baafa tebali mu lutalo nti balwana bawanyisiganya amasasi wabula babatabusi abamu ne babakwata ate nga babakwata olw'okuwagira kyagulanyi ekintu ekyo kibi nnyo bannaffe abamu bali mu makomera naye research emwegamba abantu abayise mu bizibu efaananako webiti senga kisoboka nandisomye amannya 10 wano naye obudde tebuliiwo naye kati kankusomera amannya abantu 20 abatalabikako tebamanyiddwako mayitire n'okutuusa olwaleero waliwo kibalama John Bosco oyo we Busiro bamukwata okuva ennaku z'omwezi nga 3 ogw'omukaaga he was abducted
Somamanya go kadde. Waliwo Ssemuddu Michael, waliwo Ddamulira, oyo bamujawa Kiseka, musajja mukulukulu, manye omuntu mukulu ng'oyo ate ye bamukuba. Yayinza okufiirawo. Bana bavubuka basobola okusurvivinga. Waliwo Mbabazi Moses. Waliwo Nalumoso, oyo bamujja Bugolobi. Waliwo Kwago Martin, naye we Bugolobi. Waliwo Kanata Muhammad. Abasinga ndo bava mu region ya wano. Waliwo Sempijja Yuda. Musisimbowa, Kiria Peter, Wangolo Shafik, Zimula Dennis, Luemba Mustafa, Mubiru Hassan, Muonge Paulo, Sesazi Isima, Mulunga Taba Dawudi, Sengwendo Peter, Kawesa Ivani, Sembatia Vincent, Kutesa Saulo, George Kasumba, Abo, Nabalala Bangi, Betamanyi. Abantu babwe bakaba. Abo bonna security ya government ye yabakwata. Security ya government ye. Drones. Drones ne babakwata ne babatwala. Okutusa olunaku lwa leero. Simanye mukulu Dombo bwenyogera ebintu bino ng'omusajja omukulu. Nga batwala. Wakiri ne Nadu ya Zesa. Dombo ye yakivumiridde dda. Njaga yongera obulumi kati ono gwenfunyeewo. Njaga ebintu bina tubimutike. Ogenda oyogere ne musajja mukulu. Omutima gwe gukakane. Aisoka gambe kumutabani. Ne Hilary Mugambe ye private secretary of president w'abavubuka. Abo bomenye mulimu abavubuka. Abana bano, abantu bano bayiriko famire zaabwe. Setumanyi kike tusimba mitima gyabwe. Ne bakabye banga dene. Abantu bano bakomyewo. Oba batubulire ka mayitire. Wakiri kye musobola okusemba yokola. Ekisimo kuba ekyo. Ekiri moro. Be bantu bano ba producing ne tubaziika. Kakati abalamu babalete mu koti yes kubanga boleto omuntu mu koti kiri sivo bamanya nti no ense kola ki ense tambula wachi dinawo kwade tuno buzibu fana butya ne koti za mateka wachi zizo sigade zina independence bisobolo kola omuntu abera criminal bamutwali mu koti kye kijja kujja byo nebe nebizibyo nebe nebe zetuogera intolerance bobato so ogumikiriza muntu abayo kuvuganya buvuganya ku ofisi ya ba president kati watu onogumikiriza otye bintu ebirala kalo ngende wa mukuru sana ali aleta okuvuganya kaka wemwa minyanzi kamarodje wa minyanza gende nako nga baba da fundikira se obaka bufunye olubu no mukuru ayinza kubanga ku TV kwa ali alala kubanga abera ne departments nyingi yes nenga ga maulire ensobi ekyali mu Uganda jenjaga tuchusemu nti abantu abali mu bifo by'obuvunaanyizibwa abamu babigendamu nga tebamanyi mugaso gwabyo yongerako kino nga tebamanyi kyakkola bwe bateekawo ebibiina by'obufuzi ne bateekawo leader opposition sebo nze nalaba firimu y'abajaasi ba Isirayiri nga bajja okuwamba okununa n'abaisirayiri entebe 76 bwe batuula mu meeting ya cabinet nga basazeewo n'abaserikale bazze prime minister asalawo n'agamba nti tuyita ababaka bonna n'abopposition tubabuulire ensonga ezigenda mu maaso ye nga monitoringa enyonyi zazze ababuulira nti tusazeewo tugenda kulumba nununule aba n'abyabufuzi ne beekalakasa ne beegandi togeza era tosituka wano kubanga abantu abaana bafe bajja kufiira mu nyonyi abantu bakoze bwe bati baali bakyekalakasa n'abagamba nti ndi musanyufu okubabuulira nti abaana bafe gye bali mu kkubo bakomawo era bamaze okununula bayisirayiri kakati omulimu gw'opozisyoni guliwo okuvuma buvumi ekibeerera n'omukulembeze nga bamuyita leader w'opozisyoni ne bamuwa emotoka ya government ne budget bamuwa bilioni kukola ki abakulu basisinkana batyo okwogera ku nsonga ezirume eggwanga seba akumwa n'abaserikale ebigambo gundi dokitani opposition we Masaka Dr. Bedi Bwanika be abagamba yali musiru dalo kugamba tusaanidde tutese ne government abakulembeze njaga soko ulile nyinza okubeera omukihamu umutoza yo naye nze mbadde mukulembeze ndabye ensi we zitambula omanyi nti lwasha kati balwana naye bateeseza ne bawanyisiganya abasibe lwasha ne ukulaini Putin ne Zelensky bagira ne bateeseza
Ngemizinga jiyita waguru. Kati fetuwa nyisiganye iti. Kakati ulira. Emizinga anga jiyita waguru. Nibagena ni wakisiganya matibi. Kati kwetele tutoina wasebo genda kuwa nyisiganya. Na dokita bwanika ya bagamba. Siche chisera. Tuogere ne bakuru banafe kusongeno. Kati tuli mukamera. Kati ulire mkuru sadamu cha agamba. Kakati ekisoka njagala kutandikira. Luka nyo njagala tuogere kukusongeno. Kucha lead of opposition. Mkuru dombo wano mchinana gembera mbi waliwo zibasi mpawa atalika abaziku watabantu nezibatwala abamu kubana byabufuzi ngabakulemberwa honorable Dr. Kanga Semogerere bagenda mu parliament ya Uganda ne bakola obwa lead of opposition president Museveni naye yali akulembera kibina kya byabufuzi yabagamba nti ebyo bye mugenzeemu ebyo tebirina makulu. Tebirina makulu, tewali kye mugenda nakubifunamu, ye n'agenda wa? Munsiko. N'agenda mu nsiko. Ng'alaba nti embeera awo we yali etuuse, abo si be bantu be yali ayinza okutuusa nabo, n'abaako ky'abajjamu. Ate era ne bwe yali mu nsiko yatuula ne be yali alwana nabo okumala ekiseera, naye nga buli lwavaayo tarespectinga ebyo bye yateesezaako. Naye nze njagala kugamba, first of all njagala kugamba muto wange chairman Nyanzi. Kyensobi yonna jojo kukola, ng'oyagala okulwanirira abantu be basiba, kwe kulowooza nti be basiba bakwata ku nnuupu. Abantu be basiba bannayuganda. Yeah. Abantu be basiba bannayuganda. Era leka kubango ganti abanupu era fa abanupu mutwe baze mwaka ensuso fetu bijeyo bakwata abantu kuveyo mu 98 bakasito bamanyi kasito ono sechito ba mujja muto cha chemba ngalingo mukado emyaka 78 muno yisa sechito oyo yisa sechito golaba mutkwano gwange sa gundi mwalimu muita chifefe mwe fetu amuitanga sas muganda wachiza besiji kumpi yafira mukomera bine bintu bino bize bibawo bobo jukira abasiramu bebu seruka bebasiba mubi 10 na 10 abamu mpuliro ba atekwa kuba abube kakacha mama yanjo oyo ne kigongo bayinza kuba nti bebakole nnyo kukula nti abamu bavayo ne mubi 10 na 10 bazze bakwata abasiramu ngaboche bakwata banupu ngabakwata abasiramu ne batwala in a hundreds ne babireyo makomera kakati bano tebaina na justification je benza kutuga baba mukuru dombo ku government yabwe nti kino kye kibakwatisa abantu kubanga bakutta abasiramu bakutta aba FDC bakute abawagizi babwe bakutta abatali ba bibina kakati tuli kuba betroza anti bawagizi ba nupu temuina justification bani abakwata government yabo omukulu ngachali wagulu kantereze mukatono ekisoka kiri ndoza kanchisangulewo bakwa bwemba nwa nansinzira munupu ngane bwe yogede ku flag okutya ekyamazima mu kiseera kino tuli mukola anti ekateka ero tulaba mu bifana nyine Dr. Besigye utulaba mbifana yine ne ya siku kwago na abantu abenjeru tufena tudde ku body we don't want to own the struggle okay kine kintu twe chokulwanirira abantu agachi ero mochokola kuwa bana Uganda oba kusaba oba kukola ki oba kuba ko kintu kino tugenda chikolera wamu ngabi bibina bya bufuzi nawe nyinyi abagali nabona abagalize gwanga beautiful so, malirize nsonga okay.